Nkwaniriza nate ku mukutu gwa feguno omuganzi ogwa YouTube ogwitibwa Shiwaman TV erango mukutu guno basically tuba tukuterako ebyemizanyo ate mpozi na mawulira agaba celeb agaba galiwo mpozi atenga kagenda maso nokuberanga ate gasaturating all over the social media era mbira batugeza kuberanga tuba feeding pole pole nenga na tuchimanyi bulunyi nti omukutu gwa feguno it's all about sports so sports gwe tukulete deno na kulolwa ero edabozi lya Shiwaman kansubire muri bulunji bikwano jange mwena na dalaba tufollowinga Eriku Radio Simba atenga ne kumukutu wano gwa Shiwaman TV era kwe mulinga mugenda maso nokuberanga mugu wachinga tuyanza nyo tuyanze gatucha agenda dala maso nokuberanga twagala aba subscribers kale no munaye go bato subscribing anga chikole kati o subscribing e onyige ku kade akakuyamba ko kubango funanga notification then iwo maro ku subscribing buri wetu sayo video gwo jok soko kuberanga ojiraba meanwhile binje ebitambula mu nsi ebyemizanyo wabulo rwalero nkuletedde team ya Manchester United ne wankubadde nga babadde very silent mabega kawo nga timu endala zika nsabaza nyinga Man U yo esirise finally bafunye omuzanyi wabwe akuba midfield wali ku timu yabanafa ba Ajax Amsterdam mugwange lya Budachi era ngomulenzi ono ava mu academy yabanafe bana Budachi eitiwa Ajax sonono gwenjogerako ye Donne van de Beek nga boinzo kuberango lyatula naye nga abalaba muita Donne choka ne balekawo Donne van de Beek muvubuka mu Budachi era nga yazaliwe nakusoma ezi 18 apli Rukumurenda chenda musambu era okubanti yazali wa rukumurenda chenda musambu chiba chitegeza nti aweze emyaka makumi abiri mwe satu omulenzono yazali wa mchibuge chimanyidwa nga ni Keke Ravin mugwange lya Budachi era wa futi mukaga njerere wali kutimye gwange ya aya kutibuka ku club ya bana faba Ajax yeti mbaka jozi namba mukaga na yengo mpira ya guigira nyo mtimi ya jonga Ajax atempo zinajia kutimi ya Ajax ya akademe uruatena beranga akora senior debut mwaka gwali gwangu mibiri muku mineta ano currently timi ya bana feba na badach itibua Ajax ajukubideko sebo emipira ejuwele la kodala erango mnezo no wanga wete gereza appearanceze azili ya yokumpi mchukumi kumina mnana ne go uze zuwele la kodala so mvubu kono Donne van de Beek ogena maso nukuberanga atemu nange Manio mukansa chiba chitegeza anto mvubu kono aso kuzanyanga attacking midfielder atika tuchimanyiti alimu agency itibua PUM mvubu kono asoro kuzanyanga attacking midfield choka atera asoro kuzanya mu central midfield aina contract kutimya bana feba na ba Ajax jyo kugwa kwange na kusomeza asato ogwo mukaga 2022 nenga atera tuchimanyi bulunyi nyo contract extension ye aija kusalawo kubolo nsonga tuchimanyi bulunyi nyo mulenzo ya mazedo peranga atatu ka na Netherlands national team na beranga akola medicals ahead of the deal egeno kuberange mujja kutimya bana feba Ajax ogena kutimya bana fe aba Man United mvuko ono akuba bulunyi ya kapira siye mrenzi gwenzo kubela ngate munangu isa mwa maso renzo nga wotunula muko mpira chikumi kumina mnana sobodo kubela ngate wame goro zibade makumi abili munana atela na akulane assist makumi abili munyo mrenzo ono kubaburu unji atenga na ama goro agateva sotu chimanyiburu unji di mpakeza UEFA Champions League aina mwe goziri tano namba mpira jie kumina msambu so mrenzi kubaburu unji nya kapira na ya wafe tuwebu za kutimia bana faba manio mrenzo ono wa miaka makumi abili mwe satu ya jia kumani unga orede wagendo kubera nga akuba asanga wabazanyinga Paul Pogba libe asanga wabazanyinga Nemanja Matic asanga wabazanyinga Bruno Fernandes yali decho uzanyibu mwako wa timu ya Man U asanga wabazanyinga Fred asanga wabazanyinga Scott McTominay so na yage nakuba yegatamu close eyo okubera nga basambira kapira mu midfield naye abasinga tukiriza tyo mvuko no mbadde mu mweta aga Man United aberenga jia ku kisawe kine cha Old Trafford aberenga ayongera mu ko divers ku timu ya banafa ba Man U Ajax mtu na millions 10 era otrogera Man U yamazade okuberange mukirizisa okuberanga asaininga mpozi ne timu yabana feba na Ajax million 40 Man U yekirizege na kuberange ezikwata era omutsomesa wa timu yabana feba Ajax Erik ten Hag avude na tegeza na gama ati ekitufu esayo no mvuka agena kuberanga atambula mukatera mbadenda bako wano Donne van de Beek tata weba mukubide simu ne bamugama ati why kiri kitya na ganti ya kitufu mwana agena kuberanga atambula muko era okusinzira ku mauli ya gavayo tulinze bulinzi tulabe ate mipira jino eja nations league bwejina banga juwe de kwatu chimanyi burunyi tibana fabadachi bagenda kubanga bazanya ne timu yegwanga ya Poland orowe bana amaliriza na kuunga satu bajja kuzanya tera mpozi timu yegwanga eri abana faba itale so kitegeza to mvuko ono Donne van de Beek wanabanga amalirizo kuzanya kwali kugwanga abazanya timu ya Poland mpozi ne gwanga eri itale ajja kubasa rabusazi buterevu aberenga ajja kutimya bana febano aba Manchester United mvuko ono campaign ya SMB yo ya 2019 atempo zibiri 2018 2012
Ajax bagenda. In fact Ajax eno yalimu bulungi nyonga timu ya banafa Ajax ekuba timu ya Man U mu 2017 abajukira bulungi somvubu kono wankizo nyo Man ye gamanti emweta agira dala bulungi ne wankuba denga ne timu ya Tottenham ora Spurs ebadde emweta agana yetu kimanyi bulungi nti ate ku timu ya Man U alabiko kuba nti wajoksingo kubera uwomga so tatawe abadde musanyifu abadde ayogera ku simu na gama this is a dream come true omvubu kono signing a contract ya miaka 5 okujja ku timu ya banafe aba Man U. Meanwhile botunula muko wawa inzo kubera nga kubo bulungi ate wawa inzo kubera nga fitting tukimanyi bulungi nti olegana Solskjaer ayagala nyo system yabana babiri basatu omu kiba kitegeza nti moyo system yabana babiri basatu omu Dean Henderson bwabanga yagenda kutandikanga mu kifo kya David De Gea kitegeza nti Dean Henderson yagenda kubera mu goal then Aaron Wan-Bissaka Harry Maguire Victor Nelson Lindelof Pozine Luke Shaw bebajjo kubera mu baka kakati mu chinya bajja kubanga abavuka bajja kuba babiri omuzanya manyidwa nga Paul Pogba ribe mpozi nomvuko ono mpiago basa ini nze Donny van de Beek miaka 23 kutimi Ajax abadde afune mitware 3 ne Man U tenaba kubera nga disclosing abulunjo tubulira omusalo mutufu gwagenda kubera nga afuna then ajja kuba kuba wawo nomuzanyi Bruno Fernandes then eno mumaso ajja kusigala Anthony Martial Mason Greenwood kogata ne Marcus Rashford bebajjo kubera nga atemu nange abasamba Man U atwache mwetaga tukimanyi bulunji nti Man U erimu mpake za UEFA Champions League elimu chikope cha FA Cup elimu chikope cha Carabao Cup eline mu Premier League atinga tukimanyi nti already mu Premier League muri mu club ya manyidwa nga Liverpool ne timu ya Manchester City already Liverpool weba champion ate Manchester City yeye yagalana ku signinga Messi atinga tukimanyi nti ne Chelsea nayo eguza abavuka ba Thiago Silva ba Benson Chiruwero ba Kai Havertz bano ba in fact ba Hakim Ziyech ba Timo Werner squad ya Chelsea nayo jiraba nti ya manyi nyo atinga ne ya Manchester City ya manyi nyo atinga Liverpool weba champion Somanio babadde beta okubera nga basayininga omuvubuka ono okwongera ogaziya squad yaabwe ne wankubadde nga tukimanyi nti already bakyagenda maaso n'okubera nga beegayirira omuzanyi amanyiddwa nga Jadon Sancho naye abeerenga ajja tetumanyi tomanyi akuba deadline y'akatale okugula abazanyi ejja kugwako nga ennaku z'omwezi 5 Oktoba tomanyi Jadon Sancho ayinza okumaliriza nga naye ali ku Old Trafford ne nkuwulirira Premier League bwegenda okubera nga enyuma ate n'ekirala bw'otunulamuko Donny van de Beek bamwetaaga kubanga tukimanyi nti ne manja matiki ono omusabiya akuliridde kati wa myaka 32 esawa zino wetuogera atenga no mzanya manyidwa nga Scott McTominay na Fred nabo babade batulaga nti bakuba yogumu kafomu ne kagwa ne bakuba yogumu kafomu ne kagwa so weta ago mzanya oyo goroza nti oyinza okubera ngo obalirako na dalanga tugenda mo period egeno okubera mo fixture zili fure pakti nga teri kuumula muri mu Champions League muri mu FA muri mu Carabao muri mu Premier League ndoza nti muzanyi Donny van de Beek muba mumwetaga akadde kano kenyina atengo jeko ne echo Donny van de Beek agenda kuyamba ko kujja pressure ku Paul Pogba ne Bruno Fernandes kwanga fenatu kimanyi nti omvubuka ono asobola okubera nga akola assist zibadde 11 ku timu yabana Fabaja kise season yewedde so creativity ya Bruno Fernandes ne Donny van de Beek ndo zanti amakati ga Man U gajja kubagongera okubera nga atega delivery nga kiba kitegeeza ki tomulenza asobola okubera nga ayamba ko timu eno okubera nga atemu nange tebera ku badde ni ya amanyi okubanga season yewede yasoro kubera nga atebe goro zali mukaga mweje mpira 23 yasembe okubera nga atemu nange azanya actually nalabiyeko Dennis Bergkamp legend wa timu ya Arsenal nga muyoza yozanga mati mbutufu okujiye bungereza chikuru nyo mulenzi ajja kubera nga asambira dala bulunyo akapira so Donny van de Beek cheyo chenyizo kubera nga atemu nange kugamba ko mulenzi mwali bulunyi mu squad yeno egeno kubera nga ezanya ku timu ya gwange ya Germany Poland Pozinator latenga tuchimanyi ntine boya linga sinkanye ko timu ze bungereza yasinga ko timu ya Chelsea na timu ya Spurs mu Champions League campaign yezuwedde era omvubuka ono yali alabise bulungi nyo actually Chelsea yajukuba ne goro so Donny van de Beek welcome to Manchester United nkwani